nakasa muli bulungi mwebale nnyo okubanga mugoberera nze Salina Sif ndine Edgar Wickliffe sali ku kamera okubanga tempo zitukwasaganya ensonga zino mpola mpola tempo zinammwe ne musobola okubanga tukwatagana buli kimu kakati ekiriwo kyekyokuba nti Eddie Mutwe Eddie Ssebuufu bambi bamwaniriza musanyu n'okumukolera party ku saluni ye bwe yabadde azzeeyo ko ate mpozi ku mirimu gye egyagenda maaso n'okuba nga akwasaganya era egyo egyamufuula ow'enjawulo naddala n'okuba nga ate mpozi atuuka okuba nga amanyibwa oboolyawo nga tannatandika mirimu nnyo gino egy'okuba nga abeera ne Bobi Wine ku lusegere era ng'abeera bodyguard we emirimu gya saluni gino yali agitambuza nnyo nnyo nnyini ddala kakati bambi oluvannyuma lw'ebbanga nga taliiwo ngali mukomera ekitalya ngawere nemba na jino na jiri iranga babaddenga bajja mu koti machine webazibwayo oluvannyuma lw'okuba nti bamiddwa okweyimirirwa kyaddaaki bateereddwa era bwe batyo ne babagamba mugende munawozanga nga bwemukomawo olw'embeera gye mulimu abamu nga beetaaga obujjanjabi n'ebirala oluvannyuma lwano olw'okuba nga bakomyewo jjukira nti Eddie Ssebuufu Eddie Mutwe bwatyo yazaala n'omwana bambi ngali mukomera era omwana yamutumye Eddie Ssebuufu Junior Struggle mugeza kubanga wakiri anamujukira kondo ze bisera mu yamuzalira nga tali nawo abobwe ni bwatyo yakyalira omwana ono nga azaalidwa yatu batu kide wa Bobi Wine ne bakola ne bogera ko neri egwanga akwebe bagenzi maso n'okubanga bayitamu era omukulu ono yakutaka seera olonna deko ku mulimu gwe ogwa saluni gwatu gweleka gutojira yadde atutta akabanga nga tagenda maso na kubanga tempo zaayitawo wadde okubeerawo ono yayaniriziddwa nga muzira era bakira banne beekozeemu omulimu ne bamukwera ka surprise party akamuyozaayoza okumukulisa ekkomera okumukulisa okubonaabona n'okumukulisa ebintu bingi nnyo byagenzi maso n'okubanga ayitamu era nga ne keeki yasaliddwa mukezako okubanga tempo zibalaga essanyu eri munnaabwe bambi eyagenze maaso n'okubanga ava mu ntata oba mu nsasagge gye yagenze maaso n'okubanga yabaddemu mu mbeera eyekkomera bana esi nnyangu era ebiseera ebisinga abantu bwe bavaayo bakola parties ez'enjawulo abantu abamukola party nga muvudde emisomo abala ne mukola parties birthday parties abala ne mukola baby shower abala ne mukola party ez'enjawulo we ziri zimukola naye neno okuva mu kkomera emyezi mukaaga oli ekimuga mu abanga abantu bamalayo emyaka naye bakubeza ennaku ezi ojja okakasa nti n'essaawa nnene ng'oli ku bukwakulizo so bambi bamukulisizaayo n'okumukolera ka party era bw'atyo ne bamusalira keeki oba n'asala keeki bambi bamuyozaayoza n'okumukulisa kyabaddeko ekizibu ennyo abantu bane twesabire nnyo okuba nga tuyingira makomera ebintu biringa bisatu byoyinza okuba nga weesabira nnyo obutatuukako ng'okyali mu nsi muno ekisooka bulwadde omuntu weesabire nnyo obutalwala obutalwala bulwadde buna omuntu abantu bamala emyaka ku ndiri ng'ali awo atunula alaba ategeera naye nga mutuufu tasobola kusituka nga mulwadde bana ekintu ekyo kizitowa ate kinene ekyokubiri okulemala omuntu ng'obadde mulamu ng'otambuza emikono ebiri ng'obadde mutuufu otegeera bulungi obadde otambula n'amagulu abiri obadde olaba n'amaaso abiri ne bukya enkyanga olina omumwa gumu ne bukya enkyanga okugula okumu tekuli oba omukono oba ng'olina eriiso limu bana ekintu ekyo kizitowa naye omuntu ayinza obutakiraba nga kinene ekyokusatu ekkomera kintu kinene so ebintu ebyo bisatu osabanga nnyo Katonda n'abikutaasa ng'oli mulamu oluyinza okuŋŋaata omufu yabeera nabyo nedda naye waliwo omuntu ng'ali awo tasibwangako nga bwekiri nga walwala alulwamu kati ningaawona talemalangako oba okitegeera nti kakati ebintu ebyo weesabire nga nnyo osabire n'abantu baleke bituukako so mu bulamu bwetu kye bwetukola ki bwe tutambula ate nga biri mu nsi kizibu okubyewala naye tusesabire nnyo tubiwone leke tu
tusimbele.